Olubereberye ssuula 33 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo Yakobo n'ayimusa amaaso ge n'alengera Esawu ng'ajja n'abasajja 4. Yakobo n'agabanyaamu abaana wakati wa Leeya ne Laakeeri n'abazaana bombi. N'ateeka abazaana n'abaana baabwe mu maaso, n'abaddiriza Leeya n'abaana be, n'akomekkerezaayo Laakeeri ne Yusufu, naye ye yennyini n'abakulemberamu, n'avuunama ku ttaka emirundi 7 nga bw'asemberera muganda we. Esawu n'adduka embiro okumusisinkana n'amukwata mu ngalo, n'amugwa mu kifuba, n'amunywegera ne bakaaba amaziga. Esawu bwe yayimusa amaaso ge, n'alaba abakazi n'abaana, n'abuuza nti, "Baani bano abali naawe?" Yakobo n'addamu nti, "Abo be baana Katonda ow'ekisa kye be yawa omuddu wo." Awo abazaana n'abaana baabwe ne basemberera ne bavuunama, era ne Laakeeri nabo ne basembera ne bavuunama. Esawu n'amubuuza nti, "Ekibiina ekyo kyonna kye nsisinkanye amakulu gaakyo ki?" N'amuddamu nti, "Okulaba ekisa mu maaso ga mukama wange." Esawu n'amugamba nti, "Bye nnina bimmala, muganda wange, by'olina bye bibyo." Yakobo n'ayogera nti, "Nedda nkwegayiridde, kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, kkiriza ekirabo kyange mu mukono gwange, kubanga ndabye amaaso go, ne mba ng'omuntu eyandirabye amaaso ga Katonda n'onsanyukira. Nkwegayiridde, toola ekirabo kyange kye bakuleetedde, kubanga Katonda ankoledde ebyekisa, era kubanga bye nnina bimmala." N'amwegayirira Esawu n'akitwala. Awo Esawu n'amugamba nti, "Tukwate ekkubo tugende, nze nja kukukulemberamu." Yakobo n'addamu nti, "Mukama wange mmanyi ng'abaana bakyali bato, tebannafuna maanyi, era n'endiga n'ente eziri nange ziyonsa. Bwe banaazigoba ennyo, wadde olunaku olumu, amagana gonna gajja kufa. Nkwegayiridde mukama wange, kulembera nange omuddu wo najja mpolampola nga bwe naasobola okutambula, n'ensolo ze nkulembezzaamu, era n'abaana nkutuukeko ku Seyiri." Esawu n'agamba nti, "Kale kankulembere ku bantu abali nange." Kyokka Yakobo n'agamba nti, "Ekyo tekyetaagisa, bwe mba nga ndabye ekisa mu maaso go mukama wange." Awo Esawu n'addayo ku lunaku olwo e Seyiri, naye Yakobo n'atambula okugenda e Sukkosi, ne yeezimbira ennyumba n'akolera ensolo ze engo. Erinnya ly'ekifo ekyo lyava liyitibwa Sukkosi. Yakobo bwe yava e Padanalaamu n'atuuka mirembe ku kibuga ky'e Sekemu ekiri mu nsi ya Kanani, n'asiisira okumpi n'ekibuga. N'agula ettaka ku baana ba Kamoli, kitaawe wa Sekemu, ebitundu bya ffeeza 10, n'asimba eweema ye, n'azimbayo ekyoto n'akituuma erinnya lyakyo Ereroke Isirayiri.